Bana Uganda banangi nga 14 January 2022 mugumu twagenda mukulonda kyali kirabikirawo nga tetunaba na kutuuka mukulonda anti Museveni twali tugenda muwangula bubi nnyo. Opinion polls zonna ezaakolebwa zetengeredde zaali ziragirawo nti Museveni yali tasobola yadde okufuna ebitundu 3 ku 10 singa okulonda kubeera kwa mazima na bwenkanya. Mudu yali eri mu ggwanga lyonna lyonna nga bannayuganda balaga baagala nkyukakyuka kubanga yali amanyi ekyali kimulindiridde. Museveni yatandika okukwata 10 z'abawagizi baffe nga babapiikinga okuva mu maka gaabwe okuva ku mirimu gyabwe nga babasanga ne mu makubo ne babakwata. Bangi ku baganda baffe ne bannyinaffe babuzibwawo nga n'okutuusa kati tebaddanga mu kulabika. Abo ab'omukisa ennyo abasobodde okukomawo batubuulidde nga bwe baayisibwa mu kutulugunyizibwa okw'ekika ekya waggulu. Bangi abawagizi baffe babalaawa, abalala babakulamu amaaso, abalala ne babakulamu enjala n'abalala ne babatemako emikono oba engalo. Bangi obusajja bwabwe bwakubibwa ne bwonoonebwa. Nga 18 ne 19 November omwaka oguwedde, biragiro bya Museveni bannayuganda basukka mu 10 baakubwa amasasi ne battibwa. Oluvannyuma lw'ettemu eryo Museveni yavaayo ne yeewaana era n'ayozaayoza abalenzi be olw'okukola omulimu omulungi. Era nga paka kati tewali muntu n'omu yali avunaaniddwa olw'ettemu eryo eryakolebwa ku bannayuganda. Era ng'ettemu eryakolebwa ku Yasin Kawuma, ku Rita Nabukenya, ku Dan Kyeyune, ku Hakim Ssekamwa, ku Hassan Waliendo, ku Frank Senteza ne bannayuganda balala bangi nnyo gavumenti ya Museveni esirisa famire zaabwe era byaggweraawo. Kampeni zetwagendamu zafulibwa ng'omukolo ogw'okolesa obwannakyemalira n'ettemu. Zeke nnyini bannegezaamu okunzita emirundi 3 ate nga bannange be twali nabo campaign trail bo baawona emirundi mingi nnyo naye ate nga waliwo bannaffe abataawona. Bannaffe bangi nga kw'otadde ne bannamawulire baafuna ebisago ebyoluberera ku mibiri gyabwe. Nga wabulayo wiiki 2 zokka tutuuke mu kulonda, campaign ttiimu yange yonna yakwatibwa ne babatuusako okutulugunya okw'ekika ekya waggulu ate ne bamala ne babasuula mu kkomera nga ne buli kati bakyali mu kkomera. Museveni yajjako intaneti n'alagira ne radio ne TV eza wano mu ggwanga zireme kulipootinga wadde okwogera ku kintu kyonna ekivudde mu kulonda. Abatunuulizi b'ebyokulonda abaali bavudde mawanga ag'ebweru baalemesebwa okujja. Bannamawulire ab'omawanga ag'ebweru nabo baalemesebwa era n'abo abaali bazze baatikibwa ne bagobwa mu ggwanga ne baddayo ewaabwe kubanga Museveni yali atya okulaba nga bannamawulire abatali bannayuganda balipootinga ku bumenyi bw'amateeka ne ku bubbi bw'obululu obwali bugenda maaso mu kiseera ekyo. Ku mbeera nga bwe yali, Museveni ng'ayambibwako akakiiko k'ebyokulonda n'amagye babba obululu mu ngeri esukkulumye era etalabwangako mu byafaayo bya Uganda. Mu disitulikiti nyingi mu Mambuka ne mu Western bannayuganda bagenda okulonda ku saawa 3 naye ne batuukayo ne babagamba nti okulonda kwali kuwedde. Babategeeza nti baali basobola kulonda ba MP bokka naye okulonda kwa pulezidenti kwali kuwedde. Abalonzi beewuunya engeri gy'ekisoboka okuba nti obubokisi obulondebwamu ku saawa 3 ez'okumakya olwedde bwali bujjudde nga n'okulonda tekunnaba kutandika. Bapolling agenti baffe bangi ne basupervisor bazingibwako era ne batwalibwa mu makomera. Mu disitulikiti nyingi ng'okw'otadde Isingiro, Kwania, Mukunjiri, Kabongo n'endala nyingi abasirikale nga bali ku zitraka z'amagye baali bagenda kuva ku polling station emu paka ku ndala nga bagenda batiikinga obululu bwonna obwa pulezidenti obwaliwo nga batiikinga mwa Museveni nga bwe babusa mu bubokisi. Aba baagezaako okubuuza lwaki abasirikale baali bakola ebyo baabaddamu na masasi na zibbatuuni. Ne wadde ebyo byonna byali bwe bityo okulonda kwagenda okuggwa nga ffe tukulembedde ate nga tusingidde wala nnyo. Kati awo omwami by'abakama oba yali ku gani pointi oba naye kyeyali apulaani z'okkola yatandika okusoma ebintu nga yekka y'asobola okunnyonnyola wa gye byali biva. Aba abaali ku National Tally Center baategeeza nti waalingawo ba operative n'abasirikale ba gavumenti bangi nnyo abataali mu uniform nga be bajjudde ku eyo Tally Center era kirowoozebwa nti be baali babuulira mwami by'abakama ebyo byalinga ayogera. Of course nga tebikwataganira ddala na byali bivudde mu kulonda bye twali tulabye ku zi polling station ez'enjawulo. Nga 16 January zaagenda okuwera saawa 10 mwami by'abakama n'atuukiriza obubbi bw'obululu bwe baali baakola ebbanga lyonna. Yajja n'alangirira mwami Museveni mbwe yawangudde era omulundi omulala
Mwami Museveni neka guru puke akaba kwata mundu abatono era bewangamya ku bana Uganda. Nokutuusa kati akachiko kebyokulonda kachagala angatana nezo results ze kafo jinga. Era omuntu yena bwatunula ku ezo results mwambi abakama ze yasoma osobola okwewunya. Bana abantu tebate kayade n'obwongo obutono mukubba kwabwe okw'obululu. Ku polling station bikumi na bikumi n'abafu bazukira ne balonda. Byabakama alimba abantu nti abalonzi kikumi ku kikumi nga bwe baali bewandiisiza bajja ne balonda. Nemu bifo byetumanyi nti abantu abamu era nga ne zi death certificate weziri tuzinako kopi. Ye mwambi abakama yagamba nti abantu bonna bonna balonda kikumi ku kikumi nga bwe bewandiisa. Ba presiding officer abamu bebatekawo nabo tebatekamu mu bwongo kubanga enamba gye bagambe y'abantu abalonda ate yali esingira wala enamba yaabo abaali bewandiisiza mu register kubanga yali amanyi obubbi bwa akalulu bwe yali avokola. Mwami Museveni yalagira abasirikale ne beetoolola amaka gange ne bansiibira ewaka ne beetoolola ne ofiisi yaffe ya NUP ne bakiggala. Oluvannyuma lw'okuggyako intaneti yonna basobola okulemesa app yaffe eya YouVote naye era bakimanya nti twali bamalirivu okugatta obululu bwaffe. Awo ne basalawo okunoonya na kukwata ba agenti baffe abalina zi DR forms era awo ne kiwamba abantu ne kyeyongera nga bakozesa zi drone. Ekkooti enkulu yagenda okulagira amagye okunta okuva mu busibe bwe baali bantaddeko ewaka gye nali maze ennaku kumi na lumu wali wasigadde ennaku nnya zokka. Ekiseera kigweyo kye nali nina okutwaliramu omusango ogw'okubba akalulu kaffe mu kkooti ensukkulu mu ya Uganda. Newankubadde waliwo okubusabusa kungi nga bannayuganda bangi be twogera nabo tebeesiga kkooti era nga bagamba ekolera mu M7. Twasalawo okuwa ekitongole ekiramuzi omukisa. Bannayuganda bannange, essaawa zino kati ffenna tulabye Museveni kyakoze ebitongole bya gavumenti. Ekkooti ensukkulumu yalagirawo kyekubiira mu nsonga eno. Saabalamuzi okusinziira ku neeyisa gye yeeyisa n'ebigambo bye yayogera kyalaga nti omusango gwe twali tuwabye mu kkooti gy'akulembera ye yali yagusala dda nga tetunnaba yadde n'okuguwaaba. N'olw'ensonga zino twasalawo omusango tuguje mu kkooti ye tuguleete mu maaso gammwe bannayuganda. Oluvannyuma lw'okulangirira ebikyamu mwami byabakama n'akakiiko ke ak'abantu omukaaga baazalawa eddoboozi lya bannayuganda. Kati ate tekyakomawo, ne mwami Owinyi Dollo ne balamuzi banne munaana baasalawo bamme bannayuganda obwenkanya. Baasalawo obujulizi bwonna bwe twali tulina babogobe. Baasalawo batumme omukisa oguleeta ennongoosereza mu mpaba yaffe mu 2011, mu 2016 ne mu 2016 omukisa gwe gumu baguwa abawaabi abaawaaba omusango gwe gumu naye ffe baagutumma kubanga baali bamanyi obujulizi bwe tulina bw'amaanyi nnyo era bwe babukkiriza mu kkooti mwami Museveni aba awedde. Bano nno abantu bonna be mulaba ezo ofiisi bazirimu kukolera abantu era bazirimu lwa bwesige bw'abantu naye baasalawo ne bayiwa obwesigwa obwabakwasibwa abantu ne basalawo bakolere omuntu omu kubanga ye yabawa omulimu. Kale nno olwaleero bannayuganda bannange njagala kuddamu okubajjukiza nti tuli ku lwaffe. Omusango ogwo nguleese mu maaso gammwe bannayuganda era kyekiseera mmwe nga bannayuganda mutuule. In fact muyimirire musale omusango guno. 1988 mwami Museveni yeetaba mu kulonda bwe baamuwangulira bubi nnyo naye n'agamba nti akalulu ako baali bakabbi. Yatandika olutalo era bannayuganda abasukka 50,000 be baafira mu lutalo olwo kubanga baali mu kaweefube ow'okuleetawo Uganda ey'obwenkanya. Naye tunuulira Museveni ky'akoze, aliddemu olukwe omusaayi gw'abantu baffe abo abaafa. Akoze ebikyamu bingi nnyo okusinga abo be yalwanyisa, okusinga abo abafuzi abaamusookawo be yavumiriranga. Mwami Museveni yavumiriranga okubba obululu. Mwami Museveni yavumiriranga okutta abantu n'okubabuzaawo ne bataddamu kulabika. Ebyo byonna byakola n'okusingawo. N'olw'ensonga eyo kyekiseera bannayuganda basitukiremu bonna beerwanirire. Bbanga lyonna tubadde tubagamba nti ffe tetukozesa violence, ffe tetukozesa temu, ffe tuli bantu ba mirembe ate tugoberera mateeka. Endowooza yaffe egamba nti amaanyi g'abantu gasinga abo abali mu buyinza. Akawaayiro namba 3 aka constitution yaffe
kawa obuyinza bana Uganda bonna okola buli kye basobola mu busobozi bwabwe okumakinga sure bazaawo enfuga ey'amateeka bweba ng'ewambiddwa ng'era bwewambiddwa kati kiseera kya Museveni. Kale nno eyo step eddako mu struggle yaffe. Eri mwenna ababadde beebuuza kiki ekiddako, ekiddako ye gwe, ye nze, ye ffe ffenna. Nkoowoola mwenna bannayuganda bannange okusitukiramu okubanja obuwanguzi bwaffe. Tubanje ebitongole by'okwerinda bikomyewo abantu baffe be bazze bawamba mu zidroni ne bababuzaawo ne tutaddamu balabako. Twagala babatuddize oba balamu oba bafu. Tubanje ekkomo kukwatanga abantu abatali basirikale ate ne babawozesa mu kkooti ez'amagye. Mbasaba mwenna musitukiremu twekalakase mu ddembe, tulage obutali bumativu mu ddembe, tulwanirire eddembe lyaffe mu ddembe. Mujje kinana bo bamuseveni beekalakasa na mmundu mu armed resistance, naye ffe twekalakase na bipande mu civil resistance. Ebyo byonna biri mu ssemateeka wa Uganda Constitution, era okubikola oba tolina tteeka lyomenye. Tugende ku ofisi za gavumenti ezikwatibwako ensonga zino tubanje okuddibwamu. Kiyinza okutwala ekiseera ekimpi oba ekiwanvu, naye njagala obategeeza mikwano gyange singa twekwata wamu ne tulemerako ne twekalakasa mu ddembe tujja kufunawo enjawulo. Mbakoowoola mwenna mwenna bannayuganda bannange musitukiremu mukozese eddembe lyammwe eribaweebwa akawaayiro nnamba 29 aka Constitution yaffe, twekalakase mu ddembe nga tuwakanya okubba obululu n'okuwamba obuyinza bw'abantu, nga tuwakanya okuwamba abantu baffe ne babusibwawo ne tutaddamu balabako, nga tubanja abantu baffe bonna bonna abaasibibwa obwereere olw'okuba nga tebawagira gavumenti, era nga tuwakanya okukwata abantu abatali basirikale naye ne bawozesebwa mu kkooti ez'amagye. Ekiseera kye kino, tewaliyo kiseera kirala. Kino tulina okukikola ku lwaffe, ku lw'abaana baffe, ku lw'abaana b'abaana baffe ne ku lwa Katonda n'ensi yaffe.